Omukolo gwetabiddwa kunamyuka RCC wa Kampala omupyasa akawona akulira okugaba ensimbi za parish development model mu ggwanga lyonna. Abatuuze okuva mu miruka omuli Nakivubo, Nakasero zooni zonna, Kamwokya, Kagugube, Kololo, Kisenyi 1 ne Kisenyi 2 n'abalala. Bafunye ensimbi akakadde kalamba buli omu eza parish development model ku mukolo ogubadde mu paaka ya Usafi. Minister wa Kampala Hajat Minta Kamanda abakubiriza okukozesa ensimbi zino obulungi n'okuzibalirira obulungi kuba bakuzizaayo mu bbanga lya myaka ebiri. Sabo yazifunye agameti nzifunye ngenda kuzikozesa kyonna kino era kyewawandika okukola kyoba ozikozesa tufekyokuga nti atogenda zikozesa birala tozitwala ku school fees tezigenda mulumbe tezigenda kusasula university ya managoba gubi zino sente zo bonna banazikwasa amagoba bazifunye amagoba atoli okwe kuzikozesa Minister asabye abatuuze bonna okuloopa abavunaanyizibwa mu kubagabira ensimbi zino singa babeera babasabye enguzi kuba pulogulaamu eno ya gavumenti ate ya muntu wa wansi. Nti anaazirya ezo zote azikombako, anaazikwatako waakusibwa ate tewali asaba muntu ssente asobole okufuna. Wabula ssente za bwereere, bwe bakusaba ssente ng'oli mutuuze naye ng'omanyi nti oli beneficiary. Uyo mtulo opere mlopezi, to mnyega chigambo chwa nafiti ya kumuku watakubanga zilizili imu, bampaye mtualo itano mkwani ike, mpaye mtualo kumi ogenemu katabo. Ya the registration chichite kuli chiliko, kuja kwa kubati, ulo ye njini ya kola kwa seni. Atase nezija kukwe na njini zo, tezija wa eros, tezija wa ani. Wabula zija kukwe ya zisaba kakande kamu kamu, tuwaligo wa wabili, tuwaligo wa sato, tuwaligo wa mtualo atano. Sene za kukwezi wa mwezi mwa miyake vini, utani kukuziza. Hajati agaseko ntiba lubirirwa kugabira abantu mutwalo mulamba buli mwezi ngaba kyatalaga emiruka gyonna mu ggwanga. Olwayo tugabidde abantu 10 naye nga tutagitinga abantu mutwalo gumu mweno season kubanga bafunye biliyoni emu abantu 10 buli omu miliyoni miliyoni. Tutagitinga ogaba biliyoni 10 omwezi gwonna okuggwako. Tugende nga tuzigaba bwezi kyo. Kuba buli muluka kufuna miliyoni 10 buli muluka. Kino kiri emiruka abiri agya Kampala Central Division bitufuna miliyoni 10 ze biliyoni mmeka ebiri. Asia Nabiserenga yakulira okugaba ensimbi zino alaze okwenyamira nti bantu batono nnyo be bagenda okuganyulwa mu nsimbi zino kubanga baatemako lwanje olw'obutatuukiriza bisaanyizo n'ekiragiro ky'okuzigaba ekyakolebwamu ennongoosereza. Kubanga waliwo abaali basabye 2, waliwo abasabye 15, waliwo abakyala mukawo basabye 2, 3 naye directive yava mu kabineeti bagamba kakadde nga tulina okutema ku muwendo gw'abantu okutwawuza akaguzi. So ne twesanga nga twali badde tuyina abantu wakasanvu mubina mu Kampala Central naye twesanze nga tuwaddeko kuzuka. So abalala basigalidde emabega naye nga tusabye obanga yemulidde abantu basaba minisita abatwalire endoboozi yabwe mu kabineeti bakkirize PDM ye Kampala ekolera wino badde tukolesa badde tukola nga yawulira. Ibrahim Sabunya, Dawota TV ya Masukuruma.